Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa LN 256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi. Olunaku olwaleero njagadde njogereko nammwe abazadde ng'omanyi olina omwana omuto, omwana oyo ng'otera okumuwa amata, naawe omukulu ng'otera okunywa amata. Kyenkusaba amata ago nkusaba ogafumbe gabeere nga gajja nnyo olw'ensonga nti abazadde abasinga oba mmwe abalabirira abaana ebiseera ebisinga amata ago bwe gabimba omulundi ogumu nga mugaggyako nga mutandika okuwa abaana bammwe, ekyo nno kiba kya bulabe. Amata ago ekisooka galimu eddagala, kyandibadde kirungi kwegamba n'obeera nga amata ago ogafumba ne gajjira ddala ne gabimba emirundi gyonna, n'olaba nti galekeddaawo okubimba gatandise kutokota gokka nga tegabimba, awo gajja kuba gayidde. Gatunuulire bulungi, gabimbe ogusooka nga bw'ogaggyako bw'ogazzaako, gabimbe ogwokubiri, ogwokusatu, ogwokuna, gajja kulekeraawo okubimba. Galeke ku kyoto gatokote, n'oluvannyuma olaba nti gatandise kutokota gokka nga tegabimba, gaggyeeko obeere ng'owa omwana wo asobole okunywa ekintu ekituufu, kuba asobola okulwala naye ng'obulwadde ate abuggye ku mata g'abadde anywa. N'olwekyo mugezeeko okulaba nga muggiisa amata ge mutera okuwa abaana bammwe, naddala abaana abo abawere, kuba mulimu abaana abamu nga mubakuliza ku mata nga mubawa mata nga temukyabawa mabeere. Kati n'olwekyo muggiise amata gajje bulungi, kigenda obbayamba okubeera nga mutta obuwuka bwonna obunaaba mu mata ago, oba okutta eddagala eryo lye bateekamu okugakuuma nga tegafa. Kati n'olwekyo kye mbadde njagala obbabuulira ekikulu, muggiise amata, kwegamba nnywa amata agayidde. Oba olina omukozi mugambe nti amata gaggiise, tegabimba mulundi gumu n'agaggyako, gabimbire ddala emirundi n'emirundi, gatuuke ekiseera nga tegakyabimba, n'oluvannyuma agaggyeko alyoke awe omwana omuto oba alyoke awe ggwe agenda okuganywa. Bwe kityo bwe kiri, muggiise amata muleme kufuna bulwadde obwo obuyinza okuva ku mata. Bwe kityo bwe kiri, kye njagadde obbabuulira. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN 256, mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.